Abantu b'eggwanga ly'Abakenye nga bakulembeddwamu abakulembeze b'ebika 33 bakuŋŋwanye mu kibuga Jjinja okulonda ng'obukulembeze buno bwakumala emyaka 5 nga bubateekerateekera. Abakenye lye limu ku mawanga nga n'okusinziira ku byava mu kubala abantu omwaka ogwa 2024 bawerera ddala akakadde kamu nga bano basinga kuwangalira ku mbalama z'ennyanja wonna mu disitulikiti nga Buyende, Kayunga, Palisa n'awalala. Aboogezi ab'enjawulo essira balitadde ku bumu n'obutenyooma. Kwetya okutika watuno tiitirira waire okutuuka watuno eddoboozi lyo libanga liri wansi oyogerera wansi. Ku statement enakuba nti twemerere ku bigere bya Yesu so tuleme okuba ku maviivi. Oba ku bigere byo oyogera n'amaanyi, oba ku maviivi obusaba busabi. Tuli mugenda mubona nga tutola okugenderera wataire kubanga okulembeze bw'Abakenye batandikire emyaka nga 3 enyuma. Naye timaite nga obengeri bataire bakolabasibuga WhatsApp, obengeri bataire bakola timaite olulisinga okugenda balire okufuna obukulembeze bw'ennono. Naye timaite ekyaleetera obuzibu bw'enyuma awo obesibidi nnyo batambulirangako. Kyokuba Abakenye omulembe guno bakonyeze nti tukaitwetya tukwayafuna kwena omubira omuserebwe mubibanga bakutekera kimu okwegayira ndigamaani bakatwegaire takula okuba n'amaani obamu waisu. Bakkaanyiza ne bakakasa abadde ssentebe waabwe Jackson Musisi ng'omukulembeze ow'ekiseera. Jackson Musisi ategeezezza nga bw'agenda okusookera ku kutondawo ekitebe kyabwe. Basuubiza nti ensonga ezibadde zibasuubula ennyo obutabeera na permanent government ngenda kulwana nnyo okulaba nga ekifo ekifuna era Abakenye ekibuuzo ekyo kibabuuzibwa ekibaawa kibe nga kivaawo. Ye alondeddwa okukulembera abakyala bali Kowarita bw'ati bw'annyonnyodde ku buwanguzi. Kubanga abakyala b'Abakenye twalabira ku bamaama baffe bo eva nga babeerawa babeera mabega babeera okubudaabuda baami baabwe. Nja kufuba okulaba nti batandika nga bba abakyala nabo bekkiririzemu nga baani ng'abakyala nga basobola okuyimirira ng'abakyala basobole okwekulaakulanya nga bamanyi nti nabo bayimiridde beetongodde ng'ekitongole abakyala. Bya Eric Iga, Salt TV, Omunnyo.